Abedi. Ono Abedi Bwanika. Eh? Naye naye Singa nabaddewo saanabadde yiiro. Naye Abedi. Kinalese president wange otambula nga siriiko. Naye Abedi, let me ask you, are you stupid? Oyimirira otya maaso g'omukulembeze bw'otyo? Tebamusonga muwadde akaala. Kati Abedi tuba kuba nga twazze. Kati Abedi Abedi Kyagulanyi wagenda nga tetuliiko kati. Abedi eh? Abedi muwe abantu ekitiibwa, eyakuyiseeko aba agenze. Toddamu kwogera na His Excellency Kyagulanyi nga ayogera n'omwana omuto gwa Abedi, tokiddanga namu. Eh? Bw'oba oli mukulu wa kika, gwe obukulu buddize ngozeeyo mu kika kyo. Toddamu kwogera na musajja mukulu bw'oti Abedi. Eh. Abedi wawonye kuba yafuuka diplomati. Nze nabadde mbakubaawo nani mugambe tulumbe. Hey. Abedi olimu panchi mmeka? Oyagala tuleetera bizibu mwana. Akati k'ekibiriiti ssebo kasonga. Tulina akati k'ekibiriiti kamuwe kati. Eh? Eh? Abedi. Abedi. Eh? Abedi. Abedi. Nze Abedi nakutunuulidde ne ŋŋamba laba omusajja ayagala okufiira mu ngalo z'omusajja. Kunyulako akalevu kamu ku kamu, kamu ku kamu. Abedi olina meeting n'abaana b'e Gaza, ogenda. Bambi Abedi toddanga mukola malala ku ffe, ku mununuzi waffe gagga malala. Mwenna abakolera amalala ku Bobi Wine, ffe tuba tubalaba, just abamu muli baana bato tujja boogerako. Naye kye nnyinza obbagamba, eyakuyiseko aba akoze ki? Aba agenze. Tuno tulalalala tubampaane tukabandabe twani twemugezangako okukola. Kale ate abamu nga nababoyi baffe kye kisinga okuneewuunyisa. Notunula liko yuti n'ogamba waagwani? Ani akwambaza sitaani ono ow'ekika kino wakiri sirika obe nga fala. Naye mwe baboyi, naye mwe baboyi, naye mwe baboyi. Abedi bwanika twanike. Tujja ate nze constituency ya Abedi eyo. Abaagala kumwanika ng'erinnya lye. Okitegeera. Ezimbi tukola. Mwe?